Okumiima omukira gw'omusajja. Okumiima omukira nga gukuli munda. Waliwo yamuuliza mu comment section singa nsa otukoleka video nga otulaga engeri gye tumimamu omukira gw'omusajja. Omukira gw'omusajja nandibadde ngumiima ntya nga gundi munda. So eyo question yaffe eyaleero era ngenda kubeera nga ngiddamu bulungi nnyo. Video nazikola dda ez'okumiima. That's why sometimes if I repeat some of the content is because people are asking for this content and they want to know what to do about it. So mbeera nina okuddamu ne mbakola video eyo. Kaakati nga sinabagenda wala mbeera kasoma your life coach in today. Omuddamu guliwo gwa kumiima. Nkusaba subscribing, nkusaba liking, osharing content yo n'okubanga mulungi nnyo. Osharinga n'emikwano gyo abayinza okubeera nga bamwetaaga tusobole okubeera nga tunyumisa ebintu bino ebyokubeera nga twezina. Ya, ekintu ky'okubeera nga twezina. Ng'ozina omuntu gw'oyagala kirungi nnyo, kirungi ddala. Kubanga bw'obeera ng'ozina omuntu gw'oyagala, togenda kakaalukana ng'onoonya amazzi. It's going to be easy for you to do. Kaakati ekyo nga mmaze okubeera nga nkiteeka ebbali. Hani, omusajja bw'akuyingiza omukira bw'ati ne kukuyingira munda bulungi. Bw'ayingiza omukira, that is the time w'omumma. Okategeera, bw'aba ajjayo n'ota, bw'ayingiza omukira n'omumma, like n'ogumiima bulungi nnyo bw'oti. Naye omiima otya? Like omanya otya nti kati enkola gy'okikozeemu ntuufu? Olaba nabunya yaffe eno erina amagumba wansi eyo. So olina okuyiga kye nandiise okuzannyisa amagumba gaayo, amagumba ga nabunya. Olina okuyiga okugazannyisa. Kyekiri kye nabagamba nti mukole ze tuyita kigo exercises. Engeri gy'okolamu kigoze eyo nekambalage sembireyo kuba otuula wansi. Omukazi otuula wansi n'otuula bw'oti ng'abasiraamu bwe batuula. Okay, bw'otuula n'otandika okubeera nga obanga meditating or something, ofuna akaseera k'akeddembe n'ogyamu empale, n'obeera nga toyambadde empale, then n'otandika okubeera nga obreathing omukka nga ogujja munda, ogufulumya. Breathe in and out, in and out, in and out. Naye oba obreathinga in ne nabunya njagala ogitwaliremu wansi, mana yafuulirenga nayo econtractinga. Then ojagenda okuwulira nga ekwata n'eta, ekwata n'eta, ekwata n'eta. Bw'obreathinga in ng'ekwata, then no releasing. Okategeera, bw'otobuuzanyisa amagumba gaayo. Kino kyetaagamu ka practice, kyetaagamu ka time. Njagala okimanye nti olina okubeera nga buli lw'obeerakawo nga tuyambadde empale, oli waka biseera byo eby'eddembe, zannyisa amagumba gano gayige. Si kizibu lwakuba kyenyinza okugamba nti kiyimya. Hani kiyimisa. Era mana bakazi sifuna bwagazi, ndwawo okubeera nga nnyima, ndwawo okubeera nga akola ki. Funayo ka time toyambala mpale, just be there, just be there ku buliri bw'otuula nga bwe ntudde nga amagulu ga crossing over like this. And then otandika okubeera nga ozanyisa, njagala osize wansi nga akosesa munda ne wabweru, ozanyisa wansi. Like okikola obulungi, weeteekeko mu mbeera ng'olinga alowooza ku muntu nayo ki byoyagala okumukola. Bisi byandibadde okola omusajja ono ng'akomyewo gy'oli. Njagala obeere nga ozannyisa wansi, si kizibu, owulire nga wakwata. I wish you could see this place right here, but tosobola kubeera nga ng'olabawo. Naye olina kubeera ng'owulira nti nabunya ginyige. Ginyiganyiga amagumba ago ag'omwansi. Olina just kuniga amagumba ag'omwansi ganyige, ote ganyige,
Ote, ganyige, watu jagendo kuli langa obo ganyigo, tuwa liramu na yaka bino tuwa liramu kono uruto nota. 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 Kat the more you practice is no liango uira och practicing ze burunji nyo. Shigenda kuwa mwira. Okategera. Kakati wove lango gazanyi suza burunji. Otuka ekisera nti wove lango oli mukazanyo n'omwagalwawo. Nota niko kubeera ng'omusajja ono akuyingiza omukira. Obeera ng'osobola okubeera nga bw'ayingiza omiima kubanga nabunnya wagi practicing ekintu ekyo ate ng'okipracticinga kubeera nga mubeera mukazanyo okola ki? Okikola. Kati genda kwanguyira nti bwe mubeera nga mutandise okubeera nga mwezina bulungi nnyo amagulu go gakola ki? Ina like amagumba ga contracting amungi nyonga gani no contracting waingiza ngomima baba bayongota eh ngomima ngota bwateka yo bwati oluzi bwaguteka yo twano gukwatiya ko for some time abata jagojja yo ngomimya bulungi then omana obuta ako ko squeezing amwa kokaina ngeje kangano yini so msaja gamenti wabula kanaka kazi kategeri ni tukanaka kazi kama mimi chira gwange. Yeah, so that's how you do it. No beranga msaja wapingi za omima bulungi nyo mchira gwe no berango mtina bulungi nyo mkazi wabiranga manyo kumima togenda kura mazi because ogenda kuberango yangu irwa nyo kuberango ima bango kumima kuimya kumima kuto yema na bunji nyo okumima ku omeso omusajja wabiranga kutaleo mchana okumia bunji nyo na juu nange mani mkute weti gwe mwe kwange mani kusobola mudeyo nga ekute weti nga omusajja ingizo mchira gwe bunji nyo mana nye gukwata bunji nyo weti lebe nange gunye sasa aina nge jaulira ma aina nge jaima ma inga like Chechi amula wansa yonulilanga, yes. So, bota mwumime mkwa hano. Sirenji chinyo nyo demu nwonji. Hey. Shilala. Mufollow inge. Ku Facebook mbela my official. Mufollow inge ku TikTok jeninga kasuma. Mufollow inge ku YouTube mbela konyonga kasuma. Subscribe inge, mulike inge, mshare inge. Yeah. Kumima kulunji. Enan sirenji mkwa niyewa de ambuziza. Eva dambuza sulenti nkuze mbulonji my love. Mwambuza. No uza no gambo otia. Let me see. Simanyi. Sikuju kilalinya. Mwoliko nga yuza something. You asked me. Nani kuza video ya ngeye ngejo seducing nga muko msajja. Mwagamba. Thanks to me wange. Sabo tukole yo video. Yo mima embolo yo msajja. So. Sulenti nkuze mbulonji nyo my love. Yeah. Nenga bana mumba nyo kunjagala wano ya gamba you are my best singer for sure. You've trained me a lot that I didn't have. I didn't have any singer, so wait for my wedding, I will invite you. Mukwano. Yes, njakuba wendi. Njakubawo nyonyonyo nenga mweba nyo kunjagala basweti. Kati walwe yambu, yali abuza video yoku, like choko soko weze ngalo, kusa vasili na sukari, nosisi zengalezo. I think I'm going to do the video and I'll post that as well. Nenga, mwebale nyo, mbaga nyo, I will be seeing you in my next one.